Mukiseka wabanga yokulwanagana kwa buli kaseera okwokya ebipiira mu kkubo poliisi okulwanagana bannakiseka yagasi yasombebwanga poliisi olw'entalo ezabeeranga mu Kisekka Market naye okuva Katonda yali awa obukulembeze obulungi obulabira ewalo wa Robert Ssembo Kasolo mwana wa TV we afuuka lugero anti Kisekka omukadde yamenyebwa abantu bakkiriza enkulaakulana ejje wa Kisekka ne basenguka Rukku yatandika omulimu gwayo gw'okubanga ezimba era kati abantu kye balabako kibawadde essuubi nti essaawa yonna badda mu Kisekka yaabwe kubanga enzigi ziteereddwa ezimu zisiigidde ne langi buduuka omutandisa okuma bwakayakana bwe batyo ne fani basitaddemu yeetaaze management ya Kisekka Market basabye ku kisimbe kya Kisekka Auto Center Plaza ku mwaliro ogusooka edduuka S11 yooye Kisekka mpya. Abatuuliza mwena n'abatulaba amanya Shafi Kulwanga ize ne program yaffe eyaagafa ewa Kisekka kozi olunaku lwaleero zize n'omwami Lubwama Simon Peter omwogezi wa katale k'ewa Kisekka ati tubere nga twogera ku nsonga zonna ezibadde mu katale k'ewa Kisekka kadde wetubadde nga tutwali nga tetuliwo yukira nti ebbanga liyiseewo okuva lwe twasembayo kuba tusisinkana naye nga tuzze tubatuusaako program agafa ewa Kisekka kozi bitabadde byonna ebisobodde okubanga bituukawo ebimu byanyiga eddala byassanyu ng'okuviibwako yali mmeeya waffe mmeeya wa Kampala omwami John Ssebaana Kizito bw'ati asobola okuba ng'ava mu lwamu mwensi eno tubatu ne tuusa n'okusaasira eyali mmeeya era owa Kampala omwami Alhaji Nassantege Ssebaggala olw'okuviibwako omukyala eyali omukyala we Gera Mosha asobola okuba nga naye ava mu lwamu mwensi eno olw'ekirwadde ekya kansa n'omulala yali wa MP we Busoga omukyala Grace Hyrat bwatu naye yasobola okuba ng'ava mu lwamu mwensi eno bwe yali ng'agenza okukeberebwa okulaba ng'ate aleeta ezadde ku nsi nga tufunyeko ebweru w'eggwanga naye mu Senegal babadde bangi nnyo bakedde ku makya ng'ate bavudde mu lwamu mwensi n'adi bagenze okubanga balaba omupiira abantu 14 balamba babulidde obulamu bw'ensi ate n'abalala 14 bazuuliddwa nti balina ebisago bingi nnyo ddala naye nga byonna wadde bya nnaku naye ate mu nsi temulwamu byassanyu bisobola kuba nga bibeerawo banafa baggeto bubasanyufu nnyo era nga bagamba nti olaba nti musajja waffe asobodde okuba nga ayingira paliamenti osanga naffe tunaavaayo aye ne tudda ne tubeera n'abantu kubanga otogeza Bob Wine yali mu ggeto ati kati y'omu ku bateeseza abantu mu lukiiko olukulu olwa Uganda era nga n'ebira byennawuddeko bingi nnyo ddala ebigenda mu maaso naye ng'olunaku lwaleero nzize n'omwami Lubwama Simon Peter ayitwogere ku nsonga ezibadde zigenda mu maaso bingi nnyo bituzze tulaba bimula ku TV bingi nnyo waliwo n'ambuli agafulumidde ku YouTube gagalaga nti obubbi obususse buli mu katale k'ewa Kisekka mawulire ago nagalaye ku YouTube kwegali ku Google giga fulumira ddala ng'oyogedde ku kigambo Kisekka Market mwami Lubwama nsaba obuuze ku batuwereza n'abatulaba balamusiza nnyo abatuwereza amwe abatulaba ebyonna ebyogeddwako ebyennaku n'ebyessanyu byonna mbeega za Mukama kuba musiraamu tugamba nti alhamdulillah Mungu yagera ekibiina ekirungi Mungu yabigera mbagalizwa okuwuliriza ebigambo bino tugenda okubagamba twabitegese nga byebyo tetwagala okubazimbamu mufune ekiri mu katale k'ewa Kisekka olwaleero ate tubabuulire n'eki kye tupulaaninga enkya tusobole okumanya omulimu gwaffe engeri gye tugenda okutambuzaamu tambula n'okumanya teyanza nnyo teyanza ege mwami Lubwama ebintu bitambula bitya mu katale k'ewa Kisekka emirimu eri ebweru gye tuli nafu nnyo sente ntono nnyo mutulaga olweggulo ne mweyazaayaza nga buli omu alina okuyambako munno okunneeka omusangawo omuwungu gwe yasaddaakidde ye n'afuna n'abayambako ne mudduka ne muddeeka ate namwengeera ne mumuyambako ekitaaliwe mabega eri sente mu ggwanga zirabika ntono naye katusabe insha allah mungu atusase embeera ekyukemu naye ekonomi erinamu enkyukakyuka nene nnyo
ate mukatale kujimina watsika awazimbibwa emirimu jyo jitambula jitya emirimu yafe jibate jitambula bulungi yes sir kufe abagira ba munako jitambula bulungi yes sir kyesobola kuta kwerabira kwogera nti girimu akasoko olwa embeera y'ensimbi zetulina okuba munnaffe atuyamba okukola omulimu ogwo girimu akasoko twagala nnyo tulabe nga mu wiiki bbiri okuva kati tujja kuba tutegese baganda baffe bajje balabe kye tukozeewo obudde buno bwe tutabadde ffenna wiiki bbiri okuva kati njakirangirira era bwejjo kibawa bajje tugenda nakitegekera wano olundi tujja genda eri wala gye tubadde tutera okubeera egenda kubeera ntegeka ya wano bajje balabe wetutuuse naye nga sofa enzigi wabwerwawo ezisinga zonna zimaze okuwawulwa wabwerwawo waliwo enzigi ezisiigiddwa wansi ezaayo zonna zaggwa okuwanga tusuubira nti mbudde obutali bwewala waggulu awo nawo tujja kuba enzigi zaawo teziwanzeewo kuba abasinga bamaze okutemwatemwa kati ekyo kiba kiwedde tusuubira nti abantu bajja kuyitibwa basooke balyeko eyo eyidde kati omuntu yenna ali eyo ng'alowooza nti omu kuba n'asooka okulya kwere n'esooka okujja ayanguye ekikumi kye tusobole okulaba nga tuwawanyisa wamu omulimu guno gutambule okugende mu maaso amina si tweyanzisa nnyo tweyanzi ebye naye nga wadde ebyo byonna webiri wiiki gye tukubye emabega twalaba poliisi nga egobagana n'abe wa kisekka era nga basinga ku bo mbu bakozi be wa kisekka era nina n'omu ku baami yankubira essimu nangamba nti gwakwanaganya emirimu gye wa kisekka ddala kituufu gavumenti yabagobyewo kuba bagamba nti obubbi bususa saba otaanye ensonga eyo ensonga eyo ng'abakulembeze kabaka abeerosi kababe abakulembeze ab'ebitundu bino ebikolerwamu oba abananyini bizimbe bye tukoleramu ensonga eyo fena tetwagimanya naye akulira ebyokutegekera obutebenkevu bw'ekibuga bw'aba alina ekintu kyayagala okukola tetusobola kugamba nti lwaki babutegeezesa tetusobola okukola nti abantu baffe abamu ekikwekwetu ekiba kiyooleddemu nga naye tubamanyi mu neeyisa yaabwe eya bulijjo bo tugenda nitumugamba nti ono si mubi mumpe ono naye si mubi mumpe aba basigadde sibategeera wanaabaayo mulala abategeera najja n'akugamba naye bano bo bategeera balungi era twakolayo n'obukalu obulaga nti singa omuntu oyo tunagamu musaana ng'ate ali mu mbeera embi naawe ojja kubeera nga ovunaanyizibwa okuba nti omuntu we tokugoberera abeera mbibi naye ate nga gwe tomanyi kakati ekikwekweto kyajja kyayitamu tetwakimanyaako naye nze manyi nti kyali kya bulungi lwakitundu kuba baatwalibwa nga tebali mu mbeera eyo waabajjayo abo bwe twali tetutegeera bantu bava mu kisenyi eri ne bajja wano nga bazze kutundawo bintu byabwe ebyo ebikozesebwa mu budde bw'abantu abamu obw'eddembe abamu babikozesa ne mubudde obutali bwabyo kakati abantu abo babitunda bava eyo mu kisenyi bava ebwayiise n'ebifo ebirala ne bajja okutunda kati babamba ekikwekweto ekyo kyabazingiramu mukama yatuyamba ndowooza bajja kwogera nti nze mbadde ndeeta okuva egindi nendeeta okuva egindi ndowooza tufunemuku okuddembe nti abantu osanga banaabinywera ngeeyo ekiro ne babinywera wa mubudde obwokukola lwate olumu batabuka n'olemesebwa n'okulemesebwa kati ekikwekweto ebo kiba kikubyewo emirundi emirala munaana kase kibanga kijjirira kuyoolamu abalina empisa embi oba batasaanidde kubeerawo tukiinaako buzibu naye nga olowooza tekireeta linnya bbi kubanga buli omu kati yatandise okuddamu okwogera ku bya kisekka era agamba nti wakisekkera ababbi bakyaliye wakisekka ababbi bakyaliyewo kibi kubanga nadde nina kavidiyo genda kuyityo nga kalagira ddala nti bawandiiseeko nti obubbi wakisekka buyitiridde naye ngaekituufu olowooza tukyogere nga bwe kirina okubeera ekifo kino baakigaziya ne bayitiriza kati nganze lukwama nvunaanyiza ku kifo kino ekiriko ebbaati lyakiragala kati ate olesanga waliwo n'erya bbulu wali
nene kwa sange kuna jeri kwa mwosinga agenda mchifu kwa yangu sile mchifu na hivyo wa mwosanze mu emere mi
China chifana nyechidie nyonti uline vitu vyo tunda chitegeza mbali kujia mungu mbali wanawaka mbali mbali wali ya nechumi chika sasura matuwa agala basuburu kugenda ukwe kumanyi vizu kusendo bagende watanikile kwa rent awala la nafe chitu njini chitu wakola ya zinafe chari chitu kosa leka ni chino chitu nulite chamiaka miwangu okusinga yuli chabatu nulida kati ipo bali baagala nti bananyini mayumba ageno babere nga bamenyeddwa ate ageni nga tegamenyeddwa mayumba galiko bananyiniko kati agewa na ogamenya ageni otagamenya ate olinaala nga ebbaati lyeneluggi lwe babikozesa ate nga tasasulwa tafunamu embeera ndowooza mukama yatuyamba buyambi ate era yali wadde yabuzimungi nnyo mu maaso naye kyemmanyi ekiwaabya nti bo baali baagala basigale nga balina obumali batasasula yambe ekikumi naye nga emirimu gyabwe gisigale gitambula bulungi nga ne balandiboodi baawo tebalina tebafunamu byonna tujja tukwataganya bajja tunyonyola kooti nejja kusobola okinyonyola tumanyi kyekyokkola kakikanabi nate nsaba omunyonyole ku nsonga kuba nagenza okutambula mu kizimbe mwe genda okulaba nga awandikenga amakulu ate mwataddewo nsiki ekyesanga nga ebbeeyi y'enzigi ne amaanyi erimu okusomesoma bulo lwaki mwasazewo okukozesa nzigi ate nga mugamba nti sente zijjaakulu nemukozesa enzigi ate nga amakolo ga gandigenzeewo ate sente ezigenze ku bisoosa olugendo kaduuka akamu nandibadde zikola ku buduuka bubiri enzigi ezo zigendeze mu maduuka ag'omu makoona gokka amaduuka ag'omu makoona gyelitunuke bwediki watabeerayo buliki owazibwa waleeta ekifaananyi ekibi so nga ate mazibwa kireeta ekifaananyi kibi oza kikolebwa mu maduuka gonna agasinga obungi mu bizibu ebyo ebisinga obungi naye kyokuwaffe bajulude nga tulaba kirinamu esente okubeera ennyingi kakati amaduuka agaddako gagenda keerezebwa yakeza mu koona gateekebwemu enzigi ezonno kuba n'abo abagaagala abaagala gabeere ga nzigi bbiri basobola okuba nga tebajja kuba bantu kati lwolwa nga bagenda kubeera batonda kitegeeza nti tulina okufaayo ennyo okulaba nga tukozesa awamu bulooka wabuddeoozire abo baagala enziraga emirundi ebiri nga baagala okumulisa ebintu byalo kati ngabyo ebyamajjaani ebyo byamajjaani byetaga nnyo kubanga birabika nnyonnyonnyo nga biraba amataala mangi n'abatunda ebyamasanyalaze nabyo byalwagala nnyo kubanga biraba ate bajja okutwala agamu ku matuuka ago bwemaze okulalako agasigadde eri tugenda gakendeezaako gabeere matono tusobole okuba nti ekisipensi y'enzigi eyo tetuyingira naye era ekisipensi y'enzigi ejja kuba egenda ku oyo agenda okutwala edduuka eyo ayagala okulaba nga amulisibwa nnyo erudda n'erudda amanyi lwana kati waliwo omuntu yabagambye nti ayagala omuyamu aa kati lwaki bangi abazaagala naye ekugamba nti bangi era abataabyagadde kubeera nga bakufuna experience eyo kati tujja kukwata abo abazaagala nga n'experience bagisobogiyinaalinga awatokivaayo ate gwatayagala ekyo ngodde mugano agalina olujja olumu osala wangalinko ensonga etegeresee kati katinonyokekakikyaye ngaosekeekingaali naye mukugezesa kkala y'olugi lwaki ndaba lwe ndaba malumi ate ndaba lugwe mugezesa kkala ya lugi oba munasingira ku lwenyogaga enzigi zino zoola tobakoze n'ekkalaazi ez'enjawulo batukolera kkalaazi ez'enjawulo oba abate lwanatandi bakufuulira wonna era tukolera ekkalaazi ez'enjawulo era wetunasembayo okusimbako nti mukole kuno kitegeeza zino endala ezinadde oba satu oba nnya ezinaba zimaze okuteekebwako kala nayo zonna zijja kutuuka zidde ku kale eri eyalo etunaba tusimbi tuminasembanya kino nozagaki tejja nakuwera ogimu ku mikutu egya kiseka market whatsapp groups omwami omu yasindika n'ababuuza nti wobanga mu tofaali omu ku bakulu yazimbya ennyumba eyali matiribwa nabwetyo mwe abawewasembeze wa kiseka
Tujja kusubira chairman tujja kubeera naye ate tuogere ku nsonga akuume atakomera mbeera.